Mugamba mutya, mugamba mutya, mwe nabali ku channel ya fe itibwa chaiti, chaiti YouTube channel ya fe, chemba saba mugene maso na ojega tako, njiga karo edia koso bro ojega tako. Onako lwale ilo mbalete de edagali ligendu bayamba mwe na omwami no mchala. Edagali linono, edagali no liembalete denga we muliraba, liitilivu, bikolo bingi. Edagali ilio, chile nkusaba gwewe na omwami, oba omukyala, naddala omukyala. Fumbira omwami wo edagala erigenda omuyamba ku bulamu bwe. Amaanyi g'ekisajja, jukira banafu abasajja ennaku zino. Mwe bennyini abakyala, mwine endwadde ezibasumbuwa munda, okulumibwa mu nseke, wegamba ogenda mu nsonga, n'obeera ng'olumizibwa, bintu bingi. Kati mbaleetedde, oba mbalaga eddagala lino. Otekeddo difumbo manye nti mu mwaka nfunamu omwezi gumu omwezi ogwo ngumalako nga nywa ddagala lino kijja kuba kirungi nnyo kasuke ndi kulaga eddagala kati oyo ayitibwa kaamulali bikoola bya kaamulali ebikoola bya kaamulali ebyo birungi nnyo ku musajja gwa amaanyi g'ekisajja ebizzaamu amaanyi g'ekisajja bulungi nnyo ebyo ebikoola bya kaamulali oyo kiyitibwa kifumufumu. Ekifumufumu ekyo ky'olaba kirungi nnyo mu kwoza mu nseke mu abakyala. Ebyo bikola by'ekitafeeri by'olaba ebyo. Ebikola by'ekitafeeri birungi nnyo ku gwe ayira sukaali n'endwadde endala ez'enjawulo nazo era nga za munda. Ebyo bikola by'ekitafeeri. Ako kayitibwa ka rosemary. Rosemary oyo gw'olaba mulungi nnyo ku mulwadde wa sukaali okwoza mu nseke biki byonna oyo rosemary naye mulungi nnyo omukozesa. Oyo sere nuza mutegera mu abakyala sere oyo mulungi nnyo naye ayoza mu nseke bulungi nnyo abakyala eddagala lyo libayamba nnyo mulitunuulire nnyo oyo sere kati ogumuluuza okuyamba alina mu lusujja sujja musujja ogubeera munda ogulumira munda omusujja ogumuluuza guyambira ddala eyo ntangawuzi. Entangawuzi n'ennungi nnyo ogiteeka mu ddagala omwo naddala gw'oyagala okusala omugejjo wamu naawe alina sukaali eyo nniimu enniimu eyo nnungi nnyo nayo giteeka mu ddagala eyo gisalaasalaamu ebitundutundu n'ogiteeka mu ddagala ng'eriko n'ebikuta nnungi nnyo okusala omugejjo wamu n'okukuuma eddagala eryo obutafa nga libadde lisuzeewo. Kakati ebyo bikoola by'eppeera birungi nnyo nabyo okubinywa bitereeza munda ebyo bikoola by'eppeera nga w'obiraba ebyo birungi nnyo n'obigatta mu ddagala ly'ofumba ekyo kimanye. Kakati ogwo mujaja omujaja ogwo mulungi nnyo bannaye guliko eddagala ly'amaanyi okugeza gwabadde afulumya omukka nga si mulungi onywa omujaja ogwo kuba gujja kukutereeza bingi nnyo. Eryo bombo ebbombo nnungi naye nalyo ddinywa naddala ng'obadde olina mu lusujjasujja liba lijja kutereeza bulungi nnyo ebbombo baliyita bombo. Kati oyo ayitibwa bukumbu bukumbu noza mumutegera bukumbu nno ddagala nnyo bannanga ajjanjaba buli bulwadde obusinga ayitibwa bukumbu bukumbu nsubira ali okiwuliddeko yooyo mulungi nnyo naye mugatte mu ddagala olina okufumba bukumbu agenda kujjanjaba obulwadde obw'enjawulo mubiri omwo munda kola kiguli kimu abakyala abaami mwenna agenda bajjanjaba. Kati eddagala eryo nga bw'olirabye kye nkusaba gwe omukyala lifumbe funayo mu mwaka funamu omwezi gumu ofumbe eddagala eryo buli kanaku ng'oliwo omwami wo naawe ng'onywako ng'olunaku onywa tampeko bbiri onywa ku ssaawa ttaano tampeko namba n'oyisawo essaawa bbiri nga tolina ky'olidde okitegeera n'ekawungezi ng'ogenda kwebaka n'onywayo tampeko okumala omwezi mulamba ng'eddagala eryo olinywa ogenda kwetereeza munda bulungi nnyo ogenda kweyoza mu nseke gwalumizibwa ng'ogenze mu nsonga akola biki byonna ogenda kutereera bulungi nnyo eddagala eryo ly'olaba lingi lingi naye nga ddungi ate lyangu nnyo okufuna lirabika sizzibu okitegeera eddagala eryo nga bw'olira gwe funayo mu mwaka funayo omwezi gumu ogwefunza ogambe nti guno kanfumbe eddagala lino mbeere nga ndinywa omukyala wamu n'omwami gwe omukyala gwe n'okufumbira omwami eddagala eryo mulimu kaamulali ebikola bya kaamulali ebyo birungi nnyo ku maanyi g'ekisajja ajja kutereera bulungi nnyo eddagala eryo mulimu erigenda okuyamba okujjanjaba kabootongo
eddagala eryo lyolaba mweriri mu ddagala eryo taddemu, okitegeera, ligenda kwegamba ogezaako okutta obuwuka, obuwuka obubi obuli mu musaayi obukusumbuwa, obukuleetera okusiibwa wansi. Oddagala eryo onaawe olikozesezza bulungi, ogenda kutereera bulungi nnyo nga bw'okiwulira. Kyobulaba nataddemu n'ebikoola by'ekitafeeri, gw'omulwadde wa sukaali olinywe naye ng'ofunamu, okitegeera. Kati entangawuuzi ozikola bw'oti, ozisekula oteeka mu kaveera ka bulaaka n'ozisekula n'oziyiwamu, okitegeera. Neye niimu nayo nnungi nnyo nnyo kugwe ayagala okusala omugejjo wamu n'ayina sukaali, okusukaali oyo okukkakkana ebyo byennyini mulimu eddagala erijja okuyamba. Enniimu eyo nnungi nnyo n'ebyokungulo bifumbiramu. Singa oliba ofumbye lingi ne lisulawo, lijja kubeerawo nga terifudde, kuba ebyo ebintu by'okungulo eby'enniimu birungi nnyo, bikuuma ekintu ne kitafa mangu, okitegeera. Eddagala eyo likozese, kye nkusaba lifumbe bulungi omale onywe, okitegeera. Liwole bulungi, liwolewolemu onywe wamu oweeko n'omwami wo. Ogenda mugenda kwejjanjaba mwenna bulungi nnyo, tomujana genda mu malwaliro ga kizungu. Eyo lyolaba ndifumba buli kanaku ndinywa, kugamba mbeera neeyagala obulamu bwonna bwonna, okitegeera. Olw'eddagala ekikopo nga bw'okiraba bwe kityo ky'olina okunywa olunaku, onywa ebikopo bibiri, obinywa ku 5 onywa ekikopo kimu, newone kawungezi ng'ogenda kwebaka n'onywa ekikopo kimu. Okutwaliza ewamu olunaku nywa tampeko 2 ezo nga zijjudde bulungi nnyo, zigenda kuyamba. Omuwuluzi ogwo gwe nataddemu gwe walabye guyamba okuteeza kalulu, bakayita kalulu, waliwo akaba kaagala ebikaawa. Buli w'obeera ng'onywa nnyo ebiwoomerera kiba kya bulabe, kati olina okufuba okulaba ng'onywa ku bintu ebikaawa. Kati bw'oteekamu omuwuluzi oguba gukuyamba, gukuyambira ddala wamu n'ebbombo, bikuyamba okutereeza, okukwetereeza munda n'oba ng'osobola okusengejja bulungi ebikyafu neba nga bisobola okufuluma. Eddagala eryo ligenda kuyamba. Kugambye funa olunaku, funa omwezi gw'omanyi nti buli kanaku ogenda kuba ng'onywa tampeko 2 ez'eddagala okumala omwezi mulamba. Agaawalayo onaamalako omwezi n'eddagala eryo linywa, togenda kusigala kyekimu, ogenda kuteera obulamu bwo bwonna, buli kimu kigenda kuteera mu mubiri. Mulimu kye bayita bukumbu. Bukumbu oyo mulungi nnyo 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 mu kujjanjaba omubiri. Endwadde singa mubiri azijjanjaba, gwe munoonyerezeeko, mubuulirizeeko, ojja kulaba nti kye nkugamba kituufu. Bukumbu mulungi nnyo, okitegeera. Eddagala eryo mulirabye lingi, naye gwe beera mukakkamu, linoonye mpola mpola, ojja kulifuna kuba lya bulijjo, lirabika. Ekirungi mbyogedde amannya, gawandiika ebbali, olinoonye mpola mpola, olitegeeka, ofumbireko omwami wo, nawe onywe, wejjanjabe. Mukaaba nnyo nti museke, we tugenda mu nsonga zaffe tulumizibwa, onseko kuzibikira. Liiryo eddagala, liiryo, fumba bulungi nnyo, buli kye ntaddemu bigenda kuyamba okutereera munda, okitegeera gwe omukyala. Eddagala liiryo, lyetegereze bulungi. Gwe wefuna obeera siriyasi, ate n'ekya kyenjagala okubagamba, kyenjagala mumanye, abasinga mwagala nnyo okugula eddagala n'ogamba nti kangule y'eccupa y'eddagala erya abo, kino kye nkubya njagala okimanyi, tosobola kugula ccupa emu ey'eddagala. Eccupa ebiseera ebisinga egenda mu liita 2, batera bba wa liita 2, olumu liita emu, tesobola kuwonya bulwadde, eryo liba ttono. Eddagala erya abo teriba nga zungu, eddagala ezzungu eryo ery'empeke lyerikolerawo, bakuwa obuweke 3 oba obuweke 10 oba 5 ne bagamba nti eyo eddoozi miro, obwo n'owonerawo obulwadde, okitegeera. Naye mwe abaagala okukozesa eddagala lya abo, kye mulina okumanya, togenda kunywa ccupa emu eya liita olowooze nti ojja kuwona. Ekyo tebakikulimba, n'oyo yennyini alikuwadde alina okubuulira amazima. Tosobola kunywa ccupa emu n'owona. Eddagala lya abo terijjanjaba nga mpeke nga eri eddagala ly'abazungu, okitegeera. N'abazungu bennyini ebiseera ebisinga mu mpeke ezo basamu bino ebyaffe ebya bulijjo, emiti biki, naye bateekamu byate ebyenjawulo ebyongera eddagala eri amaanyi. Ky'obula abantu woomira eringi okola ki, lisobola okutta, lina okitegeera, n'omira empeke empitirivu ofa. Nate kitali ku ddagala ganda oba ku ddagala erya abo, okimanyi nti eddagala lya abo singa oba osobola okunywa liita eziwera 2 olunaku, ate kitali ku zungu, kale olina okimanya, ekitegeeza lino liba ly'amaanyi ezzungu
Gineo lya abo liba linafu. Ekitegeeza tosobola kunywa liite imu n'olowooza nti ojja kuwona obulwadde bw'oyagala okujjanjaba. Kizibu nnyo. Olina ofuba okulaba ng'olusigala onywa, osigala onywa. Ky'obulaba nti enkula zino eddagala gw'olyefumbire, ogenda kulifumba bulungi nnyo, linoge bulungi nnyo, onywa ekintu nga kigenda kuyamba obulamu bw'omunda, kwegamba buli kawuka akabi kagenda kufa. Okite osigazeemu obuwuka obulungi, kuba mulimu erizimba, erizimba omubiri, erizaamu obuwuka obwo obulamu obw'omugaso. Okitegeera kati n'olwekyo, mbasaba, mufube okulaba nga mwetegerera eddagala nga mulyefumbira, osobole okunywa ekintu ky'omanyi, ate onywa ekintu ekiwerera ddala ekigenda okujjanjaba owone obulungi. Okitegeera kuba w'omanya nti mu mwezi ogwo, mufubye okulaba nti kale afazaali mu mwezi omulamba zo wiiki ssatu nzimaze nnywa ddagala. Agawalayo ogenda kukyuka obulamu bwo. Jjukira omala ebbanga ddene ng'onywa sukaali, onywa soda, onywa bbiya, okola ki? Kwegamba ng'oteeka mu mubiri gwe guteekamu ebiwoomerera buli kaseera buli kaseera. Kati Mukama waakuvaamu n'ofuna obulwadde, dakiika emu nga bukola ki bukuba ku ndiri. Okitegeera ate ekyo kibeera eky'obulabe. N'ofunamu obulwadde obutonotono ne bukunafuya, gwe omusajja n'obeera nga tolina maanyi ga kisajja wadde wadde. Kati n'olwekyo, mukozese ku ddagala eryo, munywe ku ddagala erya abo obw'egganda naye nga gw'olyefumbidde. Kye nkusaba, afazaali osobola okugamba nti kale enfunyeyo ebibadde biri bikolondooza nga 11 ebyo bye mbalaze, n'osobola okufunayo 5 oba 8 kuba byangu nnyo ebirimu omwo, birabika si bizibu. Kalina olwekyo kye mbaagaliza, mbaagaliza mubeere n'obulamu obulungi naye nga mmwe musobodde okwejjanjaba. Okitegeera ya kye mbasaba, mbalaze eddagala eryo mulinoonye omwami n'omukyala. Gwe omukyala jjanjaba omwami wo, naawe omwami kubiriza mukyala wo akufumbire eddagala erigenda okuyamba kufuna amaanyi g'ekisajja. Nga we mbalaze nti ebikola bya kaamulali ebyo birungi nnyo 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 ku gwe omwami, ebikomyawo amaanyi g'ekisajja bulungi bulungi nnyo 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 singa oba obinyiikiridde nga bulaba bwentyo bwe mbikola. Obifumba bulungi nnyo n'oteeka mu kikopo ng'ekyo ky'olabye n'okinywa kiramba n'okikuba wali. Mwebale okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Mbaagaliza obulamu obulungi, mbaagala nnyo, Mukama Katonda abakuume.